Happy birthday, happiest birthday, Jeno Salim Sale. Olwalera awezezza emyaka 65. Akyali muto. In fact, y'omu ku bantu mu ggwanga abasaana okuza birthday. Niyo olina akuza birthday, talina kyali akoledde eggwanga, tayitangako mu masasi, talina wadde enkovu y'oluyi. Nina akuza n'ajaganya nnyo, n'anywa omwenge n'agangayira mbu akuza birthday. In fact, Jeno Sale y'asaana okuza birthday. Ni ate ekyewunyisa tabyagala babimukaka bukasi. Bamugamba jaguza. Abantu abakwagala abo, in fact, yeggwa omuzira nnamba emu wa Uganda. Ng'oggyeko Jeno Museveni eyaleeta ekiteeso nti atugende tununule eggwanga. Gwe muzira ddako kubanga wali ofudde nako. Nawulira story nti baakuleka mu nsiko nga bagamba afudde paka oli we yagamba ati nedda nyirwakiri nnamuziikako ne bakusuula mu ddwaliro nodda engulu. Omuntu ng'oyo ebintu ebimu temubimanyi. Oyise mu ttanuulu entuufu. In fact, mwe abaali mu struggle entuufu ey'okununula eggwanga. Va mu baana abagamba nti bali mu struggle nga basiiba ku nnyanja, bali mu struggle bali ku maato, bali mu struggle basula mu kalina, bali mu struggle engoye bakyusa buli mukolo n'olugoye lupya. Mwe abaali mu struggle entuufu. Mwasulanga enjala ne musulirira muwogo ne mwekereza abakazi, mwekereza buli kimu otulo. Mutegekera ggwanga lyaffe Uganda. Ekirungi nti nowezezza emyaka egyo nga kyewalwanirira oba kye mwalwanirira kituukiridde, eggwanga liri mu mirembe okuva emwajja mu buyinza. Gwakiwakanya n'agamba nti buuza ku nnyoko oba jjajjaawo. Akubuulire ligimu ziri enkadde ebyokwerinda byali bityo obutabanguko mu ggwanga muno. Era Museveni we yajja ne ligimu ye biki ebyakyuka. Gwe omuvubuka ojja kuwakana nnyo bwe mutulabanga abatategeera, naye abasajja baalwanirira eggwanga lino. Ye muzira nnamba emu be bamu ku bazira ba top abalina okubeera mu ggwanga muno. In fact, birthday ye yeetaaga na kumyusa lwakuba mujja kwasa. Mujja kuwaga ebiki abasajja balwaniridde eggwanga. Abazizza emyaka 65 ayise mu ttanuulu, ayise mu ggezesebwa. Mumuvuma wano enkya n'eggulo talivaayo n'agamba nti gundi anvumye naye ng'alina obusobozi obukukola byonna bina kubanga alaba tolina kyoli. Akuzaala oli muzadde aleze abantu bangi. Nyonna ffe aba DCCU atuleze. Tukyusiza embeera lwa Jeno Sale nga DCCU. Era nga ffe aba DCCU Jeno tetulina kye tugamba kirala. Tugamba tusaba Katonda akuwangaaze. Musobole tuukirira Uganda we mujagala. Kubanga Uganda muyina we mujagala. Kusinzira ku bye mukola. Amakolero ge mutadde mu ggwanga muno. Ebyokwerinda bye mutadde mu ggwanga. Ebisaawe by'ennyonyi bizimbibwa. Amafuta gaffe gali mu kujja. Muyina eggwanga we mulyagala. Nsaba Katonda akuwangaaze olabe ku Uganda gy'oyagala. Kyokka si ate kati ngenda kuwa ssente. Sigaba bulamu. Tuyina kusaba Katonda oyo yekka akuwangaaze ne mukuluwo mulabe ku Uganda gye mwalwanirira. Mugituuse mwemulire mujagala ate mugikwase Jeno waffe oli. Happy birthday Jeno Sale, Kenya Media, DCCU.